Nkagure abana bange bayigire omu kuvuga nenga so sinti naguze mmuruka jenjagala nakakuwadde nkakuwadde twala mukopi gwe mwavu gwe terera ulambo buchuke bukokolo buge yangana butya gwali obulabyeko andi butambulira mu kibingi omu ne budda side zeno nobula ne budda side zeno oli musimwe Mubazzukulu bonna bennina nakwagala nnyo era kyovala banakusembeza kumpi ng'ekigendererwa kyange kuteekateeka mu nteekateeka ennungi. Nkwensoga zange zigwe ensonga nkyaziyiya mukama wange naye kikyakalubyemu okwo naye nga ngenda kitereera. Otyo wabula ntegedde akasajja banange akasajja okubanga kalina emmotoka bwakagambe kajozi kani akuka bifundikwa bisatu sindaga muntu enda konjoleza mmotoka otata sende emmotoka yiya giguze mugagga sente azina tekisoboka akakasajja kanaku kalunkupe tekalina kyakulya n'olumu kasiba kenjale kaluma akasajja kattu ngamba tikaguze emmotoka akasajja kabbye emmotoka kanabba tekisoboka obo obukadde 15 nga kabujjewa kakavulunkupe nga bokala yabakadde 15 era bukadde 15 kubanga jirabe nga mpya nija beeyi bwe bateri mu 15 kale tugamba 5 nebo bukadde 2 nebo bakwa 10 batta 5 tekisoboka kusija kabbye sente ezo kubanga kabaka azijjewa kulanga kagula kwanze mtu yenjetegereza bulungi nnyo ng'emmotoka mpya tukungo olabira ddala ya beeyi nnyo akasajja katava mu nyibe kaba kazunga kava wano kadderi kanonya kyakulya nga kaduka gule emmotoka kisoboka ogenda mulumba batanonya kyakulya buvunanyizibwa omusajja mu kika kyaffe w'amaanyi nnyo tumwenyumirizaamu ekisooka yasoma ekiraamo nga wali wafudde yasoma obubaka nga wali wafudde gamba sente asobola okuzifuna zikuŋŋaanye kisoboka basa tombuzaabuza byonna by'oyogedde tewali kireeta mu ssente awo kasobole kugula emmotoka eyo bwe kaba nga tekabbye bubbi mu ssente ezo katunze ekibanja era nze ne badde nteesa mukatwala erwengo ewa Mutabazi bekiboka kugeje kajje ssente woba tumanyi namba ya Mutabazi nze njiyina ndagikuleeta tofaayo ekiboka erwengo banze namba ntimanyi gondi omulimu gwange okukola mulimu nalingezaako mutta muzeeyi naaga nenemererwa kale sente zange ziriwa pa sente zange sente naziryako ziriwa sente zange ng'oziryako biki omulimu naakola batokole mulimu gwannemye oba naakolamu ekirala n'enzikuwa ogenda zijjawo wakiriza zaki ngoma tokujja kutta muzeeyi Sikira kulekana. Nakwalukalo chintu nange bijaja nemerera nawe. Ndeka nawe kati onkukoze echi. Ndeka ngina kulopiwa mzee. Tedi kabina sichakalamu nawe kati onkubira chi. Nasichakalamu.
Nazigulamu engoye. Nazigulamu engoye. Kali nkukoze iki nawe tonkuba. Tonkuba nawe. Era gamba jajja. Muno wantu mamute nengana byonna binagire bimugamba. Kati ekyo kinkubya ze nakoze eki. Olinga gamba muno bw'obusendebera nakututeko nnyo. Kati ekyo kintu kinkubya. Owai. Nga nkusanyukidde. Kale waawo. Yo. Nera nawe ndikisuubira. Ofunye sente. Tuli bulungi. Omulabye. Leero omugagga omulabirawo. Embeera zo zakyukiddewo. Bwe nkwagadde. Yota. Embeera y'abagagga buli lw'ogimanya. Owangaala nabo bulungi. Kituufu ekyo. Banjogerako kyeyo. Bagamba waguze ekyuma wabbye wasaze akaana. N'ofuna sente. Ndowooza y'ekyavu. Yakyavu. Ndowooza y'ekyavu. Ne bagamba yapakasizza. N'akola. N'afuna. Oyo big boss. Mugagga omuto binnyo-nkondo. Isaako. Bino gye waguze. Toyota. Ekyembuuza. Abataxi. Boogera ki? Abataxi bagamba. Bajja kujja nga bagipangise batwalirengamu abasaabaze. Tebatawaana. Ababodaboda. Bodaboda bagamba bajjeko emirimu. Babadde nga bakutambuza ngenda mu nnyimbe ne bakola. Ogenda kuddanga mu bbalinya. Nnyanja zaaki. Empewo. Olinya boda. Kino ekyuma wakiguze. Empewo nekutuuka mu mawuggwe. Aba kino ekyuma. Togendayo. Embeera z'abagagga zennyini wakyukiddewo. Bwe kiri. Naye tompitangako muganda wange. Onyambanga kimu. Bw'ondaba tonkuba omukono. Ye naawe olina okuntwalako. Ekyuma n'ekituulamu. Ddale. Ezi taxi. Walabe y'obutiiti. Leero gikuba omukono. Mbadde bulijjo nkunoonya. Leero Katonda annyambye ne nkulaba. Kikyati. Ninamuko obuzibu obunene nno. Bosa ndi bubi, bosa nkuba. Okitegeera? Bosa akoze eki? Bosa nkuba buli wansanga omanya alina ebintu bye yaŋŋamba nkole. Yaŋŋamba mbu simanyi nzite muzeeyi. Nampa obusente awo nali sinnabumusaba nako wadde. Kakati muzeeyi nange amma nennemererwa okumutta. Kubanga muzeeyi nange natya yeyandeetawe waka w'embeera. Naye nga njagala omuŋŋambireko. Ekintu kye yaŋŋamba okukola nze sikisobola kinene eky'okutta omuntu. Njagala weesiriwalize eri. Gwe kintu gwe. Beera muntu mugezi era omukulu. Lwaki mugenda nga mwonoona amannya g'abantu? Ebintu byenjogerako bituufu. Totawaana. Ogende ng'oddira ogutima gw'ogubi oguteeke ku mwana wattu. Bosa atattanga na ku kiyenje. Bosa omutima omulungi gwalina asobola n'okulaba kamunyeera n'amanya nti njala ekaluma n'akakwata n'akateeka ku sowaani ye ne balya babiri ne kamunyeera. Gw'omanyiira mbu agenda kutta omuntu gwe mutemu. Kati weggyeko ogutima ogubi ogwekko oguteeka ku mwana wattu. Mulekeraawo okwonoona amannya g'abantu. Erinnya terikoleka ekyo kye kitegeere okuva n'olwaleero. Ekyo nenge oyogera ku mwana wattu. Tambula ove wano. Ate siddangamu okuwulira ekigambo kyonna ng'okyogera ku bosa. Gamba gw'oyagala okutta muzeeyi. Yennyini yeyantumira n'akamise. Defamation. Godda ku linnya ly'omuntu alikoleredde ebbanga kati ng'ova eri ng'omutemerera ebigambo. Walibadde otambula butambuzi n'ova wano n'ogenda. Ajja azunga. Tambula genda. Ebyo mbiwuliriza nze nkyalina obudde obwo bw'abaavu be bannawuuza. Omwavu bw'alaba omugagga alowooza agenda mutemula. Mugagga omwavu omuyitako obuyisi na mmotoka bw'abadde antomedde. Brisson. Kiki ekyo? Okola ki mukasana? Daba ebijaketi by'oyambadde towulira bugumu.
Mpona mutaka. Kuteze mpona abona. Beba ninyire bakola batya. Kakati kubona yakayagala jya kubu. Yiyana. Yes. Ndagekuwa. Bana mbasiri musanyu. Mutandika mutya. Mbosa mutandika mutya. Ni mutandika okukola ko bambeka. Goli kitange. Oli mukanda wange. Sekyo kyokoli muzukuru wange. Ni okusinzira nga benkuzi mumpe ku kitiibwa. Obuzibu bwolina. Olandaganye. Ne wetolora n'ogenda wa. Tukira ku nsonga. Kiki ekiganye? Obuzibu buli ludda wa gwe tuba tutereeza. Nakugamye ndi munyiivu. Mutandika mutya ne munteekako akaana akatoka kazukulu kange ndi kambege. Ngenze mu kunaaba, ngenze mu toilet, omwana ambege. Bamala okumbega ne muntegeera oli ne mufuna muki. Byoyogera byonna mbiwulira. Naye mbiwulira omulundi gwange ogusookera ddala. Sina kyemmanyi. Kaakati tumutumye akulingiza. Bwamala okulingiza nenganyulwamu ki. Nitufuna muki mu bwerere kubanga akulabye. Bannange. Inisi tutwala wa. Insi weddemu ensa. Omuntu yennanga mukulu ng'akusinga ekitiibwa olina omuyita baaba. Naye babanga muganda wa kitaawo ng'omusinga obukulu olina muyita taata. Jjajja, senga. Naye jjajjaffe ke yakuwuliranga. N'oyita omuntu omukulu erinnya lye ng'owembu yavaayo ng'emmere togenda kulya. Nika tulagawa. Insi tutwala wa tudde ku nnono. Awo mkuwagira. Ennono kikulu. Kuba ennono yerambika. Omuntu bw'alina okukula. Era omwana akulidde ku nnono aba wanjawulo. Tukiraba. Naye lwakuba ennono ebulamu kasente. Zitya. Abantu nga ffe abakwasisa ennono. Twandibadde tweyagala. Bakubikidde ngaawo. N'ogenda okuziika omukolo gwa munono oguweesa ekitiibwa. Naye n'ofuna transport. Kawulidde. Ogenze ku mukolo bakuyisa kusumikira. Entambula ebeewo. N'ekibaasa ekinene olaba bannabyabufuzi. Oyingira buyingizi mu office kimu bibiri. Kintu kidogo. Tutereeza abaana. Nono yo kituufu. N'olaba owengabi omuyunzi. N'amala okuyunga nti ekirabo ky'omuguwa. Omuguwa akole kyagwetuze okola kuti. N'okola ku muntu oli musawo okoze ku muntu mbwe kikuba nsiko nuso bibiri. Ebyo si bye byandeese. Njagala tudde ku baana. Tuganye omwana bw'obanga omuteeseteesa kiba kirungi. Nino najja kubanga agitereeza. Mulamu. Aha, jangu. Mulamu jangu. Omwana ono Brison lwakyaliwa. Aveewo ze simwetaaga wagende. Omwagala wa ssebo. Mbadde nti wano weewaabwe. Nkimanyi nti wano weewaabwe naye ekyo tukireke. Agenda kuzaalirawo ono omwana we. Wano. Aveewo agende. Mbadde manyi nti yeefumbiza omusajja we omwavu agende wabba. Wano simwagalawo. Nze namunoonyeeyo era ne muleeta wano. Agende wabba oli omwavu omponga byoya. Gy'abazaalira omwana we simwetaagawo wano. Naye walaba nga kye wakola kye kituufu okufunira omwana wa munna akasajja akakadde bwe katyo nga nange n'okunzaala kanzaala. Ekitegeeza mulamu temwantegeera bulungi. Wanfuna bubi. Oyo omwana Brison omwana waffe omufunira omusajja oyo omukadde omuzeeyi. Nali mutetenkanyiza future ye kubeera nnungi. Abeere bulungi mu biseera bye eby'omu maaso. Obusajja obwo obukadde buba ne keya. Bweguya abaana abo abato. Buba ne ssente bubawo buli kimu. Buba n'amayumba g'abapangisa. Jjukira kawo kakaddi. We kafiira wonna we pa Brison yasigala mu mayumba ag'abapangisa abeere mu ssanyu mu biseera bye eby'omu maaso. Naye temwantegeera kati wano simwetaaga waave waagende. Talina gy'alaga. Nviira ku baana. Nkugambye talina gy'alaga. Nviira ku baana wano wali wafuula mu lumiri lwe nnyo. Mulamu ompulidde bulungi. Oba abakazi babaaki tugenda kuswala ekyalo kyonna kitwogereko buli wamu gano mawano gennyini kati omwana gazaalira wano ng'ensi ekitegeera ebigambo ebitagwa Katonda wange simanyi ne kye tugenda kukola omwana kikyagenda otukola kino azaalire wano omwana we
kiyinza kukkiriza mbeera ayina okuvaawo agenda azaalira ewaka. Nkulaba toli musanyufu, naye ate oyinza okwesanga nga wookoma obunyiikaavu nze bwe ntandikira. Ate n'abantu si basanyufu, ensi si nsanyufu, akitegedde. Naye nina ebibuuzo ku mutima, ku maaso ne ku lulimi, oba oliawo ne ku mwoyo, ku mmeeme yange. Wabula njagala onkolera ekintu kimu, obyanukule kinnakimu kyenkubuuza kyoddamu. Ekibuuzo ekisooka, omuntu okugula emmotoka ayina kumala kukuŋŋaanya myaka emeka? Nziramu sente teziriko myaka, ekikulu sente zifunye nga jjajjanga omugenzi Ssekazaamunye bwe yaziyitanga ensimbi. Mukama Katonda amulamuze Kisa. Sizze mu dduwa, oba amulamuza Kisa, oba amuwummuza Mirembe, oba gyali akulungutana, tebinkwatako kuba si bye bindeese. Ekibuuzo ekyokubiri, omuntu okufuna sente ayina kuba na sente mmeka era ng'azijje mu makubo ki? Ekikulu nti sente ozifunye, oba ozijjeewa oba olina woozijje wonna, sente ozifunye. Kati njagala ompulirize bulungi. Njagala ogambe mwannyoko neesonyiwe. Senga w'abaana nveeko annumiriza okutunda ettaka, n'atunzeko yadde akajiiko. Akajiiko bwe kati nti kali ku kitiiyo n'akatunze. Nze nagaggawadde, Katonda bw'aggulawo abagguddemu. Nze kati nawedde navudde mu lubu lwammwe. Oba owulira bubi, oba owulira ennugu, kubeera mbalaba mwena mwena kati amaaso gammwe ntunula gye gatunula yafutwa temwagaliza. Nze nagaggawadde byawedde, era kyova olaba kati nakyuse. Enyambala yakyuse, kati amataayi nkyusa amakyuse, esuuti gye njagala gye nteekamu. Kawulire ntambula weeri, sikyegombwa era sikyegomba. Oba kati mundoga kati omugagga omulogezi ettalo likwata w'emmotoka. Omugagga taba na mwoyo, nze kati sikyalina mwoyo. Omugagga abanga nnyanja amira empiso ekutta omira. Anneesonyiwa ndeke mukole ebyammwe eby'ekikopi, eby'ekyavu, eby'ebupoto. Ndi mu famire y'abagagga, kati njogera n'abagagga, bagagga bannange. Oliti ekibiina nakiyingidde, bagagga kwagalana. Namwe mukole ekyammwe, baavu kulepuka, mulepukire mu bwavu. Nze mundeke.